Maama Nabagereka akaabye nga Kabaka ayogera akatambi kakano. Full figure abuuliridde bakadaama embeera nga bw'eri mu bitundu by'embaale. Sheira Gashumba ne Rickman Bibi. Angela Katatumba Esanyu. Agona Gasenga Kawogo bolindirira ku SNews ujikuoli. Mujebaleko ojemwakede onako olwaleero okubanga ate mujikwasaganya. Kansuubire gibatambulira ddala bulungi. Mukama yebale abankomidde. Atana subscribe. Subscribing again a master or subscribing otekeko nako akadeoberenga ofuna notifications bulwenteka yo video mpya ate gwe ya subscribing da tusima tojango kwa ina comment jireke mu comment section tandise ne muwala wa Pastor Jackson Senyongelanga mu bifananyi okwanjula bwe kutobwe kuagenze Jackie Senyonga nga yanjula habiwe mu makaga bakadde be banange sanyiryoka ate ko side ezeyo kati awono tuba tulinze mba. Congratulations Jackie Senyonga tukwagaliza te obufumbo obulungi ate ku side zeno Irene na Matovu first born we yazaliba onako lwalero ali plus one today katumwagaliza te amazaliba malungi namwe mwena abazaliba onako lwalero bagaliza amazaliba malungi bamikwano ate watudako ku side zeno ewa Angela Katatumba sanyu lyoka ku side rangono yaguze emotoka mpya jolaba awo banange sanyu yoka ewe congratulations Angela Katatumba sokate obira bide komo seconds ntono nyo hatend yoke nkuongereyo well done kongs thank you Jula. This is my brand new ride 2022 ride oh You can open the window a bit. You can open slightly. Okay, see you, darling. Ebyo byonga tubitadde mabbali ekyatuuse mu baagala n'ababiri Sheira Gashumba ne Rickman Manrique maziga gokera nga bano kigambibwa munange bayawukanye bubi nnyo era Sheira Gashumba kye yakoze nga agenda ku Instagram ye nga adiriti nga ebifaananyi bya Rickman byonna saako n'ebifaananyi nga bali bombi Sheira Gashumba ne Rickman naye mwanattu n'akola ekintu kye kimu era kati bali awo buli omu mwanattu ali yekka relationship yabwe wanga de omwaka gumu n'emyezi mitono nnyo ku mulundi guno tebalinze kubanga ate mwatu bajaguza anniversary yabwe yokuweza emyaka ebiri anti we baweza omwaka ogumu munange bajaguza era Sheira Gashumba yali musanyufu nnyo okulaba nga mwana tu bawangadde omwaka mulamba naye kati ogwokubiri tebagulinze kuwera era nga bano bayawukanye dda bo ba social media in-laws babagambye munange buli omu afune uniform bamutereko ne sports we anti munange bye bigambo ebitrending ennaku zino gwe weyawukana no mwagarwa wo inga ba social media inoze bakugambira omukwano funa uniform totukabira naye nga bambi byabiri ko side ezeyo hewa Sheira Gashumba ne Rickman ebyo byonga tubitadde mabali enkuba eyatonye nnyingi nga eri mu nekibuyaga ku lwomukaga bambi family ezimu yazirese mazigera nga abaana basatu ennyumba yabagwiridde ne bafiirawo nga ababiri ku bo babadde balongo kitalo nnyo ate abantu kumi bakakasiddwa nti be bafiiridde mataba no okubumbulukuka kw'ettaka amaka g'abantu agasoba mu lukumi go gayonoonesa mu disitulikiti okuli Kapchorwa, Bulambuli, Mbale ne Sironko ate abasinga obungi bakoseddwa era nga bano baddusiddwa malwaliro agabali okumpi mu bitundu ebyokufuna obujjanjabi ate mu bitundu bye Kapchorwa ettaka lyabumbulukuse ne lyeyasaamu ne lisiguukulula amalaalo era kesi zasigadde zitengejera kungulu ate ebintu by'abantu ssaako n'ebirime ebyo byayonoonesa sehibambi chitalo nyo katusabe mukama Katonda te hemioja abagenza jumuze mirembe abasonywe na byonna hebi abasobako saba minister honorable binana banja hono yatuuse mu kitundu embale okulaba embeera nga bweri balabe bwe bayinza okuyamba mu abantu abakoseddwa n'agamba nti no kukyala bye mwera likirivu nti n'abantu abalinanye omugana masi n'omugana mitala nabo bolekedde okukosebwa okwenjawulo bambi hate katusabire abantu abali mbi
bitundu ebyeyo ebyo byonga tubitadde mabali wetodako ku side ezeno hakatambi ko labawo emama Nabagereka Sylvia Najinda alabiddwako inga mwana tu ali munnaku eyekitere ngo nabambi yayungudde kuziga nga Ssaabasajja Kabaka ayogera era nga akatambi okalaba omunange kafuuse ensonga ku social media nga abantu bagambo bamama Nabagereka akabalwa kuba nti munnange bamuvuma nnyo ku media ntino talabiridde mwami we bulungi kwa gamba biri awo naye nga bambi si birungi ate ku side eze era nga womulaba ajjudde ennaku nga woolabawo ku mulundi guno teyabaddeko ka smile bambi kubanga Kabaka yabadde ali mu kwogera wali nenga mama Nabagereka omulaba wano nti munnange si musanyufu yadde n'akamu n'akatono bambi byebiri ku side ezeyo katwongere okusabira Kabaka wa Buganda omukyala full figure ku mulundi guno avuddeyo munnange n'awabula bakadama ababuuliridde ku mulundi guno tabavumye tabayombeseza anti yagambye nti munnange waayombanga nammwe mumusabula naye nga ku mulundi guno bambi ate ababuuliridde era nga ayogedde ku by'omukyala Pretty Sisi gwe bawadde miliyoni 40 akole edduuka munnange nannyini kumuwa ssente olwasindiseyo omuntu we alabe edduuka Pretty Sisi n'amugoba n'amugamba ojjangaani full figure abalabudde era nga ababuuliridde saako n'okubanga ate munnange yagambye abantu abo Pretty Sisi ne anti kaduuka balekera okubanga ate bajja ssente ku bakadama akatambi kankakulekereko gwe kennyini omwewulireko nga ayogera abankumire atakumira mpera bye bye. Mbanjulire Hajjati Aisha Kaloddo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling agoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ng'oli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu ey'owammanga omuntu yenna alya ssente z'omwana kadama omuntu yenna ni wajira mituwala bini ngataji kwa demu mutima morunji. Koja, mama, tata, aboruganda, frenzi, abimi kwano. Akwata sende yomwana liku dungu no jiria. Walayo ta osana kufa chiko limo. Ofana kufanga mubu yana. Sente yemenya. Temwani vandangu sende yomwana liku dungu. Yemenya. Omwana liye wedwe gwanga no kwata sende yeno jiria. Mukama kube balai. I'm telling you. Mbula mbuba bukari. Avana bako lila munu naku unze. Natunde yomwala nganyo nyo naku unze bako lila munu. Omwana akwale miyake nanga tonde dode chikumi. Omwana akola mukubwa omwana akola mukutulizino abana badda banonga bavunze ebigere nga temuli njala mu ngalo zena najanja bakaba abantu bakuwa kati banja bazana kwa abaana abo tebawuliza buli wagamba mazima obeera mu bije bali tebaagala tebawabulwa naye omuntu yenna ng'osobola okuyimya n'olya ssente ya kadamu oba omuntu yenna ali ebweru w'eggwanga ngaali ku ddungu ngaali ku kyayo si kadama yeka n'omugala sindika ssente kolera bizinesi n'olya ssente ye ofengwa obuyana nayagala ozimba ennyumba n'ozirya era njagala okubaga mekigambo kino abanda bati nze I stand with the Christian bakazi mmwe simanyi sise simanyi anti buduuka anti minanasi mulekerawo okubuzaabuza abaana okukwata abaana muli disorganized okulimbalimba abantu kino kita kulimbalimba okufuulinga n'ogaa omuntu akuweza sente omukolere bizinesi never for never olabafe abali ku ground egaana wewe ugulako mukuzi genda kufuka mwana asonse kebiri nasonse ko mtu anaye ngoma sasa hatari iwo kiti gwa tali omukana nge bakulimba chimbo no mbo bajja kukoleranga bakwenga ama bara amagoba musima that is no sense to them reality obonye wonye na sende mio na mumeka echo kubiye kumasi semubi ongambo tatu lia sindi so mtu agenda ko research muduka ali no mubuza mbo jangana can you imagine nze yakuza sende zange ogatona pa accountability nsinsa gwe nesi gwe bagwe njaga dajja bale ebintu ebi omugamba nti tojota namala kera kuduka dalangera buzo muvuko mala hojote wana obibalo wangana ah gwe mukuzimba yikomera era Christine wa babilono omukazi obo ukomera babatu nda kwesendezo aziku baba nyinyi nti balaka business je bakola olio maya bagola maka motoka ona bazimbye mu nyumba mulekera okusibwa abaana b'abantu okujjako ng'omwana omugamba nti gana mu bugwe ogule ttaka kubanga ettaka bw'oligula nebakulambuza ettaka n'oliraba n'olisibako kusengenge oba nobanga ettaka lange lyedimu ne bwafuna lirimirako agenda kubanga akuwerezayo ssente oba ng'azitereka naye ng'alimirawo ddikuuma n'ogaa nti ono akuumawo ate n'abo abamu babbi
Anima una efu na gama mwanu wange na tuna nawo. Na ya abana na biwandiko ekyo kulala. Babi gata gata. Ekyo kulala. Bogwe takataka na mwali gwale era kati kusazo nzenyogera konogera mu bugwe no kula mwetaka. Enchali bali kuzu. Enchali bali kuze. Dakala kutaka timioni 5 enchazi ba 10 babiga. Ya. Omwana na naye umioni ana babire ba 10 batano. Sindi kila bugwe je wese kajo gama ti. Nzomani tusubula kula sana ya mwana ali abana nakunde mwana ngayogera story. I'm going to be a business. Ogena kula kubita no kumunge ina. Osuwa kasa okasukale mtwa 18 gakulike 13 obenku 2. Kulika agenda okavuka agenda okaleta. Kato ogamuntu mtu ogena mukole olosero. Gwo mulabira omukozi gwo teka mu. Gwo mubali yebita mabo mwerezenga makoba buli wiki. Kati imagine. Wacho limbali bato sakun kunsonda yensi.